analysis jenkoze nebyenda bye amabala magule agawa amabala mukampala magule echo yinza kukirabira ku kumotoka ezitambuza bia buli lunaku zimutambuza zimutwalawa erabani aba munywa no lunaku olwalero emotoka ya bia baddewo webasirye wenyini akagua yeah. Emotoka ya bia zine ngeregenda wa digide emotoka yenyini etikulirawo mu kifecho ereze nechukira kukagwa era kino nchogeranga ntya Katonda police ezitwetolo de wanu tewali wa police anza kugamba nti tamanyi kifecho ekifecho kyatumibwa digida ye mutemi wa mbizi era yatandika okutema mbizi nga tewali nga waliwe barrage nga ne lockdown tanaba kutandika kusomozebwa kimwe kwe mulina abakulembeza abawansi ne basentebe banange bagenda kunjulira batuwa omutwalo gumu omwezi bachairman basentebe fenna salary chi setumanyi tetumanyi naye ku mwaka nga guweddeko gye mitwalo 12 jukira muli 11 ku kakiiko ebirowoozo byogenda okulya mu programu eno si bya management ya Gossip Life wabula bya muntu sekinomo nga bwabyogedde. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu balamusiza mwena abatula bayenze Sakozi Farouk wano wendi ndi koma mboga yaguddemu enchukwe ekiro ekyakeseza olunaku lwa jjo era nga tuli ku kyalo kino tuzze tulabe byaguddewo byavudde ku ki kyekyabaddewo ekituufu ono gwe tuli naye tuli ne chairman Noah wa koma mboga sent chairman erosuan tuli powered by Sozo Sozo Popade Consala, Boba Gamanti, Woboy Nebia, Ebiawake, Yomunjungo, Vikoye, Bibawe, Ne Tax Connect Group of Company, Bagamanti, Bakujirae Mario, Okujije Taki, Nevajirete Kampala, Ne Dina Farm, Kubio Rode. Chairman Kulam Siza. E Nanga Kulam Siza Sevo. Amanya. Erinya Nze Mukasano, Serumaga. Chairman LC1, Komamboga Central Zone. Chairman LC1, Komamboga Central Zone. Central Zone. Chairman tusanyusa okulaba nange nsanyusa okubalaba si birungi ebiri mu kitundu kyo era si birungi okuva olunaku lw'eggulo lwonna lwe twafunye amawulire bintu tebinnatambula bulungi twafunye amawulire g'okubwatuka okw'amaanyi kwe tulowooza nti yabadde bbomu eyategeddwa mu kifo ekimu ekiriraanye zooni yange ekintu kino kyabadde kitya kuba amawulire agasaasaana agatambula essaawa zino mayitiri kumtimbagane jenjawulo buli omu ayogera kino ono ayogera kino kakati tulina bijja mu mmwe abakwasaganya ekitundu kino ekituufu kyeki kakati ekituufu wabaddewo okubwatuka kwabadde kw'amaanyi kati nentandika okuteebereza oba mupiira gwa mmotoka oba kiki oba kiki nagenza okuddamu okuwulira amawulire nga baŋŋamba nti waliwo ekintu ekibwatuse mu kifo ekyo ekiyitibwa digida ekifo ekyo ekiyitibwa digida waliwo amabala mangi gawera ndowooza n'20 n'okusoba mu kifo kimu kati we wabadde ebbaala erimu lye saategedde linnya awabwatukidde ekintu ekyo kirabika nti yabadde bbomu nafubye okulaba nga ntuukawo era we natuuseewo nasanzeewo poliisi naye nga tennasiba kitundu ekyo ne ntunula nga ndi mu distansi nga ebbaala emu yakubiddwa bubi nnyo nga waliwo n'abantu abaabaddewo nga balina omusaayi ku mibiri gyabwe naye abamu baddusiddwa mu malwaliro naye nze gwe nalabyeko yabadde omuntu omu omuwala eyafudde yafudde nga bamuddusa mu ddwaliro n'atatuuka naye n'afa oyo gwe nalabyeko gwe nsobola okonfaminga nti oyo ye namulabyeko n'amaaso naye ng'ekyatulise kyabadde kinene kugamba maasi yabadde nnene ne tutandika okuteebereza nti nno oba oli awo twalumbiddwa betulowooza nti oba batujju oba abantu balina ebigendererwa ebyabwe kati tukyali awo naye poliisi we yazze n'esiba ekifo kyonna tusuubira nti ajja kutuuka ku kituufu ebyokwerinda by'ekifo kino biyimiridde bitya kyamaani tetubadde na buzibu bwonna tetubadde na ntiisa yonna era ekifo kibadde peaceful okuva emabega era ndowooza abadigize ndowooza ne bakyettanira nga security tebadde etambula bulungi
era nga tatufuna mu sasage yonna efaanana bweti era tubadde tukola kiro na misana okulaba nga tewabeerawo obuzibu bwonna. Chairman omukulembeze yagamba nti amabaala gaggalwe ate tuwulira kiro ekituufu ekiri ku ground ki amabaala gaggalwa amabaala maggule kyekituufu kyetwagala otegeera kati ndowooza ebigambo bya president abantu babitwalanga bikulu naye nze analysis gye nkoze ne byendabye amabaala maggule agawa amabaala mu Kampala maggule ekyo yinza kukirabira ku motoka ezitambuza bia buli lunaku zimutambuza zimutwalawa era baani abamunywa n'olunaku olwaleero emotoka ya bia ebaddewo webaasibye wennyini akaguwa emotoka ya bia zine ngere egenda wa digide emotoka yennyini etikkulira awo mu kifo ekyo era ze n'ekyukira ku kagwa waliwo dipo amabaala mangi gali awo era kino nkyogera nga ntya Katonda poliisi ezitwetoolodde wano tewali wa poliisi ayinza kugamba nti tamanyi kifo ekyo tewali nkiddamu nti tamanyi kifo ekyo kubanga buli lunaku bakwata abantu ne babatwala mu kkooti ne bavaayo ne baddamu n'enkeera ekifo ekyo kyatuumibwa digida ye mutemi wa mbizi era yatandika okutema embizi nga waliwo ebbaaleegi nga ne lockdown tannaba kutandika era yatandika ng'era omuvubuka waatandika weyeeya digida mwana muto si muntu mukulu naye olw'okuba nti akola bulungi emirimu gye embizi ye agifumba bulungi agyokya bulungi agisiika bulungi kati n'afuna bakasitoma kati amabaala mangi ne gamanya nti wano waliwo wakola kati batandika okukolawo amabaala erudda n'erudda naye digida talinawo bbaala neegi digida si bbaala era eryo erinnya si ye digida ye kyagaba Patrick eryo erinnya digida lya mulimu talinawo bbaala neegi tatundawo yadde soda tatundawo yadde mazzi atema mbizi ye wali n'agyokya wali ku muliro n'agabula abantu amabaala si ga digida talinawo yadde n'ebbaala neegi neemu so ebifo amabaala eno ewamme ku kyalo mwe temulina gundi moroosolite kugamba bannange omukulembeze yagamba wati because mwe gundi ya pulezidenti eno ku ground chairman mwe communication ya pulezidenti eno ku ground mwaba LC1 simanyi LC biki mwabakwasaganya kituufu mwabaripotingira omukulembeze kituufu feri iso lya pulezidenti naye eriiso lya president fe tuli ba wansi era tukola mu mitendera ofuna report n'etambula mu mitendera nga we girina okutambula fe tulowooza nti abantu ababeera president ku lusegere bamubuulira ekituufu naye tebamubuulira kituufu bamugamba nti amabaala maggale naye amabaala maki maggule era ne bw'okola ndowooza ne bw'okola okunoonyereza n'oba onoonyerereza mu Uganda Breweries si yetunda omwenge era ayina eyo ripooti osobola ogifuna osobola ofuna returns n'omanya nti batunze nnyo oba oli awo ne mu kiseera kya covid nga baguza baani aha kyekibuuzo oba baguza baawaka kuba Uganda Breweries yo teyina gundi yo weeba efuluma emmotoka zaayo ne zifuluma teyina buzibu yo eba eguza bagundi tetwala mu maka g'abantu teyina kapasite etwala mu buli maka era erina weetwala ate kirungi kamera zaffe ku nguudo kweziri emmotoka baziraba eza bbiya nga zitambula tugamba tuyina obuzibu pulezidenti waayogera abantu babikomyawo jjukira naffe ba LC naffe kafyu atukwata kafyu ali exceptional okugyako men in uniform be balina okukola enforcement naffe wezituuka saawa emu era blast yagenze okukuba nga nze ndi waka wange chairman w'ekyalo nga ndi waka wange ng'ebweru ndekeddayo abasirikale naye ng'ebbaala wali ekuba era nesaawa ezo ne bw'otunula ku kamera era emmotoka zaabadde zikyatambula boda bulungi sina amabaala gokka ne boda zitambula jjukira zo zikoma saawa 11 right yes boda zikola bulungi kakati
nze nga chairman atalina uniform atalina mundu atalina batuni nange ngamba kandekere police kandekere amaje gakoro omulimu gwachi kati police erina okuvayo tunyonyole indeed in full detail rwache kifecho kyabadde kikyali kigule up to that time kuba yerina okutuwa report na faba faba ba president bebyalo owa police osi obala yena ya ino kumpa report nti chairman ebala yo rwachi nzigule mu kitundu cho kubanga yabera bweru mugomme mugukoze okulipotinga nti bannaye ekifo ekyo wano ne wano bifo bino obana mwembu bubaba wayo choja milimo bananyini bintu bino bifo bisanyukirwamu bubaba wayo gundi kitu kidogo ebintu ne mubivamu fete tulina kakwate konna na kutuwayo kintu kyonna kubanga bano bantu baffe abantu bakola era wotunula mu kifo ekyo kikozesa abantu abasoba mu bibiri ate bakukyala ate bantu bakuki bakukyala bakukyalo bana baki bakyalo kakati fe tubagamba ne tukoma we tukoze eki ne tulipoti nga buli kimu ku police era zone eyo yakwata zone yalina olukiiko olukwatagana ku security n'embeera ya covid n'embeera ya kafyu emyezi ng'ebiri emabega olukiiko olwo ne giso w'ekitundu yalulimu nga boogera ku nsonga ezo naye still ensonga zagenda maaso semani embizi ng'eyitiridde ku gundi ku luguudo luno ki ekigenda maaso embizi kyakulya embizi kyakulya kati abagirya munaye toyinza bagaana nze bensaasira be baganda baffe abayisiraamu n'abaadivent kubanga bayitawo ng'omukka gwonna guli mu kkubo omukka gukwata era ekyo era bulemu egendera ddala si koma ne wano namba kwasisa empisa n'obuntu bulamu tulina ministre namba kubanga toyinza kulaba ekintu ng'ekyo babiraba era bayitawo kino ekitundu kiriko abantu ab'obuvunaanyizibwa era bw'okitunuulira kiriko abantu ab'obuvunaanyizibwa bangi naye ng'oggyeeko LC tulina abantu abakulu abasobola okutuukira pulezidenti abantu abatuukira pulezidenti bamugamba bituufu biri eno wansi that is why fe batusuuta ab LC wagwawo ekizibu LC bagisuuta munange mwe bamaanyi mwe muli ku ground naye fe bantu bokka abali mu gavumenti abatasasulwa bwe baba bakuwadde ssente bakuwa omutwalo gumu omwezi ate nga bazikuwa ku nkomerero y'omwaka emitwalo kumi n'egi omutwalo gumu omwezi nkiddamu ne basentebe bannange bagenda kunjulira ne basentebe bannange bagenda kunjulira batuwa omutwalo gumu omwezi basentebe ffenna tetumanyi naye ku mwaka nga guweddeko gye mitwalo kumi n'ebiri jjukira muli kumi n'omu ku kakiiko omwaka kumi n'egi ekino kigende ku likodi president waba abadde takimanyi akiwulire okuva olwaleero era kibuulire eby'oku byalo bafuna omutwalo gumu omwezi gye mitwalo kumi n'ebiri omwaka tuli abantu kumi n'omu ku kakiiko ne meseji njirina wano eyakasembayo okujja mu mwezi ogwa tetumanyi webakibala naye nga tulina ofiisi kusoomoozebwa kimmwe kwe mulina abakulembeze abawansi maybe nga abawaggulu bayinza okuba tebamanyi kusoomoozebwa kwe mulina mmwe bakyamaani bawansi eno okitegeera kuba tutera nnyo balaba mu kalulu obanga waliwo sente za Simon Nabbanja zizze chairman yawo ne tubalaba okusomooza kwe tulina ffenna basentebe gye bali tukola emirimu gy'amaanyi kubanga buli mulimu gwonna gavumenti gwetambuza sentebe w'oku kyalo abagambye nti bannaye gavumenti eretse program bweti kati nga bw'ereeta parish modo basentebe tulina okukola okulaba nga parish modo ekola ki etambula naye ffe ne mu planning up to now tebatuinvolvinganga basentebe naye nga parish modo etambudde n'atera n'okutandika naye up to now tebatuinvolvinganga naye ng'ate tulina okugibeererawo
government. Kubamba bamanya abantu bo. Kubanga fetu manyi buli muntu wali. Sente za nabanja wezajja. Twali no kutambula. Njuku nju. Kubabya ali bisera bya COVID. Ne muandika kitabo ne kijula. Oina abantu 10 kuchalo bakugambye twagala ka bantu 10 ebi. Bibiri. Kakati eyo taske baya manyi erinya lifa onoandikani onolekani. Kati ebintu bwebitu atoba wandise abamu tebafunye kati ekyo kiddira gwani sentebe kati okusomoze wa kwa manyi tetwebaka ekisimu ino okubera ko 24/7 oyino okubera ne data oyino okubera ne airtime oyino okubera ko ne sente communicating eyo kiri kitya eyo kiri kitya eyo kiri kitya eyo kiri kitya yes kati nina platform ya ekyalo kyange kyonna nakiteeka ku platform ya WhatsApp. Mba nina okukeberayo ono agamba kiki kyekiri mu kona lino kiki kyekiri mu kona tulina WhatsApp group ey'ekyalo. Eyo kituufu kituufu. Era buli kimu kwe tuki. Era na bino ebya bomu twabadde byonna twogera bulungi nga twewa updates wetu. Abatuuze bonna balina ku WhatsApp. Abatuuze abasinga obungi abali ku WhatsApp. Mbalina. Mbalina ku simu kuno. Kati oba obuzibu ekiro. Aha. Chairman banu. Yes. Era mbera ku simu ekiro. Tevako data switch tevako nsobola okulabanga ekyalo kikola ki kitambula bulungi kyamani bikibi mwagala government ebayambeko abasente babi wanse eno kuba mulaka mulina okusomozebwa kwa mwe nti ebirowoozo bya mubinzi okuba sina kindi tebituuka gye mwandi yagadde bituuke kikye mwagala babayambe government yandibadde etuyamba buli awali LC wonna buli kyalo ne kibeerako office eya chairman ngeri functional nga basobola okufuna report buli we baba bajetagira naye kya ekyembi nti office za basente babasinga ziri maka gaabwe kakati amaka mazibu okuddukanya nga atemwe muli ne office yaki yekyalo ate nekirala government yandibadde ne database buli kubuli kyalo nga tetawana ngekuba ku kyalo nga kuliko database nga ne sentebe nange bwe naavaako anaakomawo mukwasa bukwasa tezo kompyuta zeze kyalo kino kuliko buli kimu kuliko buli file government yandibadde tetawaana tebiriyo tebiriyo government buli weeyagala data ekomawo kyamaani gendo mpandiikire abalema tulina batya bameka ku kyalo bwemala ekyabalema naye gamba nedda kakati twagala abantu bannamwandu ate noddayo era n'owandiika n'obanoonya kati tulakinga database so nti mwetaaga zi office ku bitundu eziri fully functional kati basente bengafa abamu abasobola okwerekereza ku busente obutini bwe tufuna nokola office office no gisasula mitwala abiri per month ebibyo nobikola abantu babo ku kitundu baleme kutuukira waka era ne nkutwalako mu office yange eri well organized abantu batuuke bamanye nti neyo no office yange eya fefena bafune mirembe ofisi za basentebe ziri maka abasinga obungi era wo sentebe musanga wakawe mudiro kati bye bizibu bye tulina naye nga ate tuli bantu baamanyi nnyo mu bitundu nga tumalirize chairman government yakoze etya ku bine bya covid mabala mugale ate eno si magale eno bichi kati kye kino kolebwa kuba kati mwe basentebe Government egezezzaako naye fenna tulina omulimu gw'amaanyi ogw'okukola sensitization mu buli department oba abasirikale oba abapoliisi oba aba LC buli kibiina oba NGO zonna zirina omulimu gw'amaanyi okukomawo ku ground okukola sensitization emala kuba ekintu ky'obulamu kintu kizibu nnyo kyetaaga fenna nga tukwatira wamu ate obuzibu tulina nti ebintu ebimu babiteekamu politics kati ensonga nejja nga ya COVID kirwadde kiri awo kibonyabonya abantu ate olina abireetamu ebyobufuzi n'agamba nti pulezidenti yayogera bwati fenno tatufaako ebintu bwe biti naye singa fenna tukwata wamu ekintu nga bwe kize pulezidenti n'ayisa ekiragiro fenna ne tukikwata wamu nti kino kiragiro kya pulezidenti naye nze ekisinga okunnuma president kwe kugamba nti esaawa buli ensi egalwewo saawa emu ogenda okuwulira saawa 5 ng'emmotoka ziyita ku luguudo ziringa eziva mu paaka naye gye ziyita waliyo traffic omanyi traffic ye controlling ebidduka byonna naye gye ziyita waliyo traffic
Kakati ni webu zaba batambula basirikale, moto kazaba sirikale chichi. Boda zitambula. Katiko gamba. Ne president na ye ebi tongole, ebi kwasisa, ebi teke sama teka munkola. Na ebi muisa mwa amasu. Elabi ya ino kukola chi, okutandi kilaku. Feno basente ebi bitu mansu kilabu mansu kizi. Katingeyo bomo ya baruse. Bitu mansu kilabu mansu kizi. Nenga fete tuina chakola. Tujia kuata mundu kujisika kuwa polisi. Dikatika mpatro linge chalo ndabe bala zikola chi. Zikola. Nenge bala kwezili. Obate mubayambie. Obate muyambie. Kubakuma dembe. Banabe chiro. Mwenga mweba sente. Mwenye mkamba. Ah, na fete uliba kuhu katubarekele chintu chavwe. Mwachitukuba muda. Mubayambie kuhu kubera nga. Mubayamba. Kuba. Bainzo kuba nabote bayambi duwa. Ne tubajira. Kwandi bayambye obwetaavu bwetaagisiza naye oluusi omuntu bw'atakulaga nti tomwetaaga oba bw'akulaga nti takwetaaga kiba kikuzibuwalira kubanga ekyandibadde kiriwo nga poliisi eyasooka simanyi bamugijjukira nga abapoliisi bwe bajja okukola patrol ku kitundu basooka ba chairmani chairmani jangu tugende tukole ki tugende mu kyalo tutambule naye katowulira bawulire Twakutteno. Nga nawe tomanyi. Jukira nawe ogumira kubo. Naye kati nawe chairman toyinza kufuluma. Kugamba nti eka ngende ku polisi nfune abasirikale. Kuba simanyi nsonga lwaki oba wa polisi oba osobani ayita mu kitundu nga chairman tamanyi. Kisoboka bulungi. Era babikola bulijjo. Ogenda okuwulira yakoze operation. Nenga chamanu wechitu. Ngateli manyi na chamanyi. Kakati yao. Enkola yemirimu. Simanyo ba feba bi. Ababale mesa. Oba ate beba tulikola chini. Oba mubaguli. Nenga chandiba dent. Manobana ba mweba kucharo. Kati polisi ya chila webe ya galo kole chikuwe kwele. Mweba mubalabula. Nemulabula bana ba mwabo kucharo. Nebaduka o. Chikuwe kujanga surprise. Neba kola chini. Kyenkugambye nti enkola y'emirimu omanyi ne baana baffe nga waliwo omusango oguliwo ng'oli mukulembeze omulungi osooka n'omulaga omusango gwakoze olwo n'olyoka olaba engeri gy'onoomurescuinga kubakulembeze abakulembeze abalabula ene waffe tebaliiyo y'ensonga lwaki ffe abaffe tubasanga ku poliisi wabadde okola kyekiro saa bweziti wabadde okola kye saa bweziti nabadde munange ngenda bwenti ne bwenti ebintu bwe bityo naye nga kyandibadde kituufu nti ne omanyi poliisi ebitongole ebikuumaddembe tebirina tugamba nti tujja gwe jangu nga wakyamaani kyamaani jangu tugenda kutambulako leero naawe ne mutambula ne musanga gwe musanze muntu mukubo nti aha ovaawa olwo kyamaani nga gwe obuuza omusango gw'okoze ogumanyi kwe kutambula mu budde bwa kafyu nti ye munaye ngumanyi mu nsonyiwe nti kale genda bakuterekeyo oba weekityo ebintu bwe bityo naye poliisi tetuinvolvinze bulungi n'ebitongole ebikuumaddembe byonna yes tuyanza nnyo tuyanze ku chairmani nga tumaliriza bino byonna ebyabaddewo ku kyalo kyammwe tunenyaani omutuufu fenna twenenya tewali gwe tuyinza kuteekamu lugalo nti no tukunenya fenna tulina responsibility age emu kyenkugambye nti twetaaga sensitization ku responsibilities naye nga tulina ebibiina ebikwasisa empisa n'amateeka oba oli awo ebyo biyinza otusoloobako ebyo bisobola otusoloobako kuba birina kyonna kyekyetaagisa okutambula ekiro okufefeeta mu buli kifo Nekikola. Kakati ebitongole ebyo byonna byekube mu ttooki lwaki president ayise ekiragiro ebbaala ziggalwe ezimu ne zisigala nga zikola kati beekube mu ttooki luno oluguudo luyisa abanene bangi n'ekyalo kiriko abanene bangi si y'abasentebe era saagala muntu ave abadigize nuza nafira tuina okwe kuba president wabaya gamba tubere waka ate omudigize nawe n'ogenda ate ne nanyini kifo naye naggulawo ate na wa security naye nakuleka no kati kitegeeza kintu kyaffe fenna
chafe fena na ebintu bino waliwo abantu abatabitegeera boyogera ku kigambo kafyu generation eyebiseera bino temanyi na kafyu kye kitegeeza wasanganga n'abakuumaddembe tebamanyi kigambo kafyu kye kitegeeza kafyu omukulembeze bw'agamba nti bannaaye eggwanga ndisazeeko saawa emu saagala kulaba yatambula ebweru walina kubeerayo embwa abasirikale oba oli awo mpozi n'abasezi kakati abantu kafyu kafyu kyeki nakyo twetaaga okitegeera si kigambo bugambo nti kiri awo abantu bamanyi ebigambo bya luzungu tosobola okudawuni kafyu baba beetaaga okumanya nti ekigambo kafyu kitegeeza kino ate ebitongole ebikuumaddembe bye birina okukiteeka mu nkola yes tweyanza nnyo chairman Noah webale nnyo webalire ddala bonna bekikwatako mu gavumenti bakisentebe wansi bagamba nti mubayambeko mutya nti basentebe bafune office ezi wetusanga edikota batono basentebe balina office eziyimiridde nti wano wenkolera emirimu gyange so balina okusomoozebwa okwo abantu bano ababeera ku muntu wa wansi ku gurawundi ate bo bamanyi ekituufu kati bagamba nti n'ebbaala zikola wekyotamanyi eyo so naye basentebe bano amaanyi gaabwe galina we gakoma si bwe kiri butereevu mulina we mukoma butereevu kati mujja tusobolawo butereevu kyongerako so kati byebyo ebizibu kwekwo okusomoozebwa kwe balina basentebe mubatunulemu bunensasula tetusasulwa sijja gamba nti nekyebatuwa tosobola ki justifying nti kyekino tosobola kati kiki okay, kale tusasula 12 omwaka kale tusasula 12 omwaka kigende kuligomanyi naawe kinoonyerezeeko mbadde simanyi kati nkubuulidde gavumenti esasula 12 funayo sentebe omulala omubuuzi funayo sentebe omulala nakyo kigende ku likodiwe naaba nimbye kigende 12 120,000 shillings onule naka onule kabeereeko shillings onule kakati omuntu afuna ekintu bwekyo toyinza mutika kyalo mwesasula mu mataka eyo ng'ozifunye ku muntu atategeera kyekitegeeza kuba n'okutunda ettaka teriteeka nti nina okufuna sente nga sente era abasente be abamu akozesa munnaye lukujjukujju n'afunayo kyafunamwe twabavaako mugiraagira eyo mwesasula eyo bakijustifying ekiri mu tteeka kirina kubeera mu tteeka kati kyenfuna eno nga tekiri mu tteeka nze mba nkifunye ku lwange kwegamba kati faaba mu Kampala wano waakiriko ogamba nti munnaye fe ofunayo kubanga ne baluwa zino zetuwandiika fe twenoonyeza ebitabo kyebatuyambako kutuwa sitampu naye fe twenoonyeza inki fe twenoonyeza peni fe twenoonyeza buli mpapula bingi naye kati tulinga basamaliya oba ekyalo tojja kirekeraawo kibe nga tekiriko bukulembezi obugaali nakati akange nkalinda oba buligenda kuyita wano nga bugenda wakiso naye akange nkalinda tweyanze nnyo tweyanzeege bwetyo bwetubadde tubadde ne chairman naye nga ensonga z'oku ground bwezityo bwe ziri abasajja abali ku ground ekituufu kyekyo 12 ngenda kukola okunoonyereza ntegeere ddala kituufu 12 nga n'abakadde ye abakadde bali ku mmeka nawe abakadde bafuna mmeka abakadde batusinga ndowooza akadde oba bafuna mmeka omwaka bafuna mmeka gumu 2 balina ze bafuna kyamugambe mufuna mmeka omwezi 1,000 gumu n'abakadde babasinga abakadde batusinga tweyanza nyo tugaragale nekisani bayibayi.